Otukole domuli makura, bokirizo kubango otambula, wamono lutimbe mukwano gwangolwa KSO. Tuichi alimuluna kumukwano gwangolwa Saturday, motusenzide, okubanga tukutusako ensonge nene, okubanga tukutusako mukwano gwange ensonge nywevu, zewe tagu kongiro kubanga buwocho mwenyewanyi wango ogoberera. Na yenga mugamba mutia yona, buli omujo sinzira no gama tiko otambule na fe, chituzamu nyo amanye, eranga kudachi ikenu katukiriziganye. Maroku banti mkutuwala ko saidi wali wali mondamu gwanga eria Russia, okutunulira abasajja banengeri jiba vudeyo, okukanya ne Ukraine kuchoku wanyi siganya basibe. Olutalo lutambule mundu zibo gora Ukraine bajuwa dolukusa tanduko kutajetinga enfo ezili mundamu gwanga la Russia chendo chitonda hubu nkenke bunyene wabula atemu kasera kekamu watulabira mukwano gwange enteka teka na mutaika jitulaba kudachi keno nga abasajja bakulu bweba chendo mukwano gwange bavuddeyo atene batuko kubako chibakanya kuna dela mkuwanyi siganya abasibe omu Ukraine na ata abasajja abajaasi b'eggwanga lya Russia Russia neeta abajaasi b'eggwanga erya Ukraine ekyono si kya bulijjo kyetaagisa abantu okubeera abagumenkereza n'okulengerera ewala omulala yandigambye nti wenzi kansigale pano nga nkyaba kutta omusajja aleme kuba n'abalwanyi naye ate oli agamba nti bw'okwata bano ogenda ojja kuba nga tufuna babo ate nga babo weetaaga obbafuna bakuyirewo omubiri yensonga lwaki nti abasajja ddaaki bavuddeyo ne bagamba mpabange nkuwa ababutwe be bulungi nga tewali yenna alina nooma ekyo nno kimaze okuba nga kirabiddwako olwaleero eggwanga erimanyiddwa nga erya United Arab Emirates libadde wakati nnyo mu nteesiganya zino era neriyamba okutabaganya omusajja omurasha n'omusajja ow'eggwanga lya Ukraine ng'ekibadde ekiruubirwa mu bino byonna kwe kulaba nti abajaasi ba munne buli omu baalina babeerenga bateebwa mpa abange nkuwa ababo naye omanyi ekibeera wakati awo mukwano gwange ng'abasajja bateeseganya ku basibe n'abaki be tulina okuba nga tuta ajjukira nti ota omujaasi wa munno naye nga buli kadde obadde omutunuliro olabira ddala kweggamba omuntu asaana okuba nga ateekebwako ejjambiya ku nsingo omuntu asaana okuba nga bw'ati agabana essasi ku mutwe naye kati ssebo walirizibwa okuba kubanga omuta kubanga okimanye wamutuusaako obulabe n'ababo abali mu mikono gy'omulabe wo abajja kubanga bateekebwa ku bulabe obw'amaanyi tutegedde nga abajaasi b'eggwanga erya Russia 75 bwe batyo nno abateereddwa naye nga batugamba nti bano embeera gye babaddemu tebadde nnungi n'akamu n'akettondo babadde bakuumiddwa gye baasibwa munda mu ggwanga erya Ukraine mu captivity ya Ukraine naye nga obulamu bwe wadde butuuse ku ndeboolebo kibooko zibadde ziwakubwa ku mbuto ababadde bafuna kumpi olumu ne basula mukwano gwange mu binnya olumu ne basula mazzi aga bbalaafu olumu ne batuuka okubanga bajjonyisibwa mu mbeera ez'enjawulo kaakati nno beebo nti we baatuuse okukola choice y'abajaasi ab'okuta buli omu yagambye munne nze sooka otaabange naddala abakazi taabanga abakuze emyaka taabanga abalwadde lwadde naye bano 75 ab'eggwanga erya Russia abatugamba nti bagenze okuteebwa abamu embeera gye balimu ng'ebya ddala beetaaga kubanga basaasirwa nnyo kaakati abo gye butuukidde amakyaga olunaku olw'omukaaga baavudde dda mu mikono gya Ukraine ne batuuka mu mikono gya ensi yaabwe eya Russia as a part of the latest prisoner exchange wakati wa Russia n'eggwanga erya Ukraine Defense Ministry ekakasizza bino mukwano gwange ne bagamba ani equal number of Ukrainians were handed over to Kiev nga bwe batadde abaffe 75 naffe tukutte abajaasi ba Ukraine 75 ne tubasindika ne tubawaayo eri gavumenti ya Ukraine nayo ebirenga bwetyo mukwano gwange efuna abaayo kubulidde nga United Arab Emirates bwe badde nsale wakati mu kutondawo ddiirwa eno ey'okuwanyisiganya abasibe era nga kimanye nti bano bennyini be basobodde okubanga bayambako n'okuwa humanitarian assistance mu mbeera yonna ebadde etaagisa eri bano kati bano bateereddwa they are currently receiving the necessary medical and psychological aid era oluvannyuma Russia ng'emaze okubanga bwetyo ebajjanjaba n'okubanga ebazza mu mbeera abagenda kubanga babasitula babatwale mukwano gwange mu kibuga Moscow for treatment and rehabilitation then rehab period bweneebanga emaze okuggwako bano bajja kusooka bateebwe baddeko mu maka gaabwe oluvannyuma ebyokudda mu saaviisi yennyini ey'amagye abalyoke babiraba oluvannyuma oba kubazzaayo mu Ukraine kyonna kye kinaabeera Defense Ministry esobodde okubanga bwetyo ebaluka video kefulumizza akoleka engeri gye batuuse okubanga lwakiri
ba receiving abajaasi baabwe abadde mu Busibe. Era nga ka video kano kalaga abajaasi nga ba transferingibwa mu buses ez'enjawulo abadde ba prisoners of war. Abo batyo nno bwa provided mobile phones basobole okubanga bakubira ku benganda zaabwe. Agundi kwate simu ofunye simu kwate simu kubira benganda zaabwe. Mubategeze nti government yamwe bafaako nnyo era ebanunudde muli kati mikono egituukiridde. Era wano wabadde omukwano gwange okusagambiza okubaddemu n'amaziga. Amaziga gano tegabadde ga kugamba nti gundi bamufumisa ekijambiya nedda. Wabula omanyi omuntu okubanga awangadde emyaka ebiri kitundu atawuliziganya ku mukyala we, tawuliziganya n'abaana be na nnyina. Akati n'osanga omujaasi w'eggwanga lya Russia alukulukumu lwa simu naye nga ayogera ne nnyina nga gina takikkiriza n'amugamba maama nfulumye maama bantadde n'amugamba nti maama nnaaka bantadde olwagamba mukyala we. Kati amaziga ku side emu ew'omukyala n'akaaba amaziga n'ekuluddala omwami n'akaaba anti nga buli omu abadde yavadda ku nsi eno omukyala ye nga agamba kagwamudda omwami kirabika baamutta n'omusajja gyali nga gyali mukomera mu Ukraine ng'agamba kirabika omukyala bamuntu aliku naye okuddamu okuwuliziganya kuno kweggamba ebadde surprise nnene. Kale nno y'embeera bw'etyo mukwano gwange ebaddemuko ebisanyusa n'ebirumira wakati ng'abantu bano bwe batyo nno bateereddwa emmere amazzi ne basic supplies azinongoye ngatto bituuse okuweebwa abajaasi bano ab'eggwanga erya Russia okubagamba nti bannange musooke mwenaazeeko ennaku yonna mwenaazeeko amaziga mweyozeeko ennaku gye mutuuse okubanga mulabira mu buwambe wali munda mu ggwanga erya Ukraine ne batuuka okubanga bawa ebibazza obujja mu bulamu obw'ensi eno. Naye nga twali twakoma okuwanyisiganya abasibe ng'ennaku z'omwezi munaana ogw'okubiri omwaka guno mwe twalabira abajaasi 10 aba Ukraine nga bateebwa n'abalala 10 aba Russia abwe batyo nno abateebwa. Sabbiiti bbiri baali tebannaba kubanga bawanyisiganya abasibe. Amajja g'eggwanga erya Ukraine twagala mu mukwano gwange mu mwezi gwali gwa January batuuka okubanga bakubba ennyonyi eyalimu abasibe 65 aba Ukraine Russia bye yali etadde. Baali mu nnyonyi ng'eri mu bwengula bw'ekitundu ekya Belgorod oba Ukraine oba Zelensky oba baali mu kiwukaaki omanyi okkuba ennyonyi ebaddemu abasibe bannansi baffe. So si lwakuba nti Ukraine ebadde etagitinga nnyo ennyonyi z'omu Russia mu bitundu ebyo naye ku olwo nti kyaba bagula oba yali mukwano gwange Lubaale nabakiya bagamba mugikube kumbe bali mu kubanga batu gumbula bannansi baabwe abaali bamaze okubanga bo batyo nno mukwano gwange bateereddwa. Kale nno embeera bwetu bwetegerekiseeko olunaku olwaleero bino byonna n'ebirala bingi nga 17 omwezi ogw'omukaaga ogutandisa olunaku olwaleero wali ku Sports Arena e Kampala mukadde wetugenda kifa bakulira nnyabuli nnyaanya mpola mpola nga tukutuusaako byonna byejja okwetaaga okutegera mu nsi eyawaaka. Lujja kuba mukwano gwa lunaku lwayidde mu kibbitu ekyawaaka ne nannyini waaka bwatyo nga basabule sawa 5:00 paka sawa 1 ya kawungezi obugenda kubeera budde bwa waaka yekka. Nkweyanza nnyo olw'okukkiriza okutambulanga nange.